Hallelujah. Mukama favors. We who gambot ya can so di bulunji. Jagaloko bazakatuna kubanga mnunji. Jagalumiza katunura kasila kanukatu wadoku wida mumasoge. Balam saku nyum nyedia mkama fe yesu. Abapia bakatu yunga kumkama mumuksa. Bani liza manya magirotaya. Mwena waze bawiliza wamuna fe mkama. Abadze baforo winga. Mukama bawe nyo mkiso kwa mani. Hallelujah. Ngatuna kula chendu chuna soku like inge. Atesa kwa subscribe inge mkama agenda kumuksa. Amina. Ya, neba za katunda tuingiza mwezo mpya by the way, happy new month. Mwaka tugutadi, setugutuse mwaka turejisa cha katunda. Ateka so mwaka tugutema, tema, chua chitegeza tugumaliliza. Echitima netendo vidile katunda. Njaga lukuba za katunda waka sila kanuna mani kagatu wadogu mwiliza. Yes, nzizeo kurwadilu kura Bible study. So wakumala isula ya face. Waka mchitako cha mark. Atenga zikiza tugina jimala yu kuanga mkama wali. Kali katuwa nizomo yu mtuku vitu wa yungile yu. Omuiwa mkama tata mkwe bazuru wakasila kwa mkama. Mkwe bazuru wa manye nisa biyotu wa de. Okubela mchigambo chunda kwa lalero. Ida mkwa niliza. Nyani lizo kubela wogo. Nyani lizo moyo mtukufu. Omuiwa magezi mkubikulira. Mkwiso yesu mana ya katundu mamu. Amina. Hallelujah. Kwata peni yo. Kwata Bible yote yongile yo. Tugenda kuiga. Tugenda kuiga. Katsoke tusome tulameche tugendo kuiga. Research ya katona. Maibe gama tindewa ingina ekipeo na omu wa mu. Ama angu agukulu na kuruwa sabiti na igiriza mkunga nilo. Na ingida mkunga nilo na igiriza. Niba uniki nila uroku igiriza kwe kubanga ya igiriza nga inanyini uyinza. Sio singa ba wandisi. Urabili musatu. Ama angu ago mkunga nilo liyawe mwalimu omuntu aliko daimoni na akaba. Na mugama nti onvuna na chiesu mnazalesi oze kunzikiriza. Nkuma nyigwe goli mtukufu wa katunda. Yesu na mubo goli na mugama nti bunina muveko daimoni na mutagula na akaba mdobozi dene na muvako. Nebe unya nyobo na nebe buzaganya nga baga matichichino. Okuyigiriza okuja alagirida ne daimoni. Alagirida nobuyiza daimoni nezimulida. Neba muulida. Amangu wage etutumulie nilivu na ensiyo na ilinanyi galilaya. Amangu wago weba furuma kumungunga nilo neba genda ne Yakobo. Neba genda wamu. Ne Yakobo, ne Yokana, mnyumba ya Simoni, ne Andrea. Awonyina mkazu wa Yokana, mkazu wa Simoni, yalinga agalamide, ngarade, omsuja. Amangu wago, abangu wago babu, neba mubulira bwali. Najja namukwata ku mukono na mugolokosa. Omusujja ne gumuwonako n'abaweereza. Asatu mu bbiri. Awo olweggulo enjuba ng'egudde ne bamuleetera abalwadde bonna abaali baliko dayimooni n'ekibuga kyonna ne kikuŋŋaanira mu wankaaki. N'awonya bangi abalwadde nawunya banji abali balwadde endwadde nyingi n'agoba daimoni banji n'abatabaganya kwogera kubanga bali bamumanyi awo mumachia nga bukyali ekiro n'agolokoka n'afuluma n'agenda mu ddungu n'asabira eyo Simoni n'abo abali naye ne bamugoberera ne bamubulira nga bamugamba nti banji bonna bakunoonya n'abagamba nti tugende ewalala mu bibuga ebiri okumpi mbabulire neyo kubanga ekyo kye najjira. N'ayingira mu makuŋŋaaniro gaabwe mu Galilaya yonna n'abuulira ng'agoba dayimooni. Omugenge najja gy'ali n'amwegayirira n'amufukaamirira n'amugamba nti bw'oyagala oyinza okunnongoosa. N'amusaasira n'agolola omukono. Haleluya. Namukwatako namugamba nti njagala longoka. Amangu ago ebigenge bye ne bimuwonako n'alongoka. Namukutira ennyo amangu ago namusindika. Namugamba nti laba tobuulirako muntu naye egenda weyoleke kabona oweyo olw'okulongoka kwo musabi yalagira okuba omujulirwa gye bali. Naye n'afuluma n'asooka okubuulira ennyo n'okubunya ekigambo n'okuyinza n'atayinza Yesu kuyingira nate mu kibuga kulwa mu lwatu. Naye yali bweru mu malungu ne bajja gy'ali nga bava wonna wonna. Haleluya. Njagala okwebaza Katonda olw'akaseera kano. Ekibane kyentubiriza Katonda. It has been a while kubanga omulaba badde alwana naye mukama mnungi. tugenda kutunuulira ku mbanadde esoma kino ekigambo.
tugenda kujja mu points ezimu ze tugenda okusinziira okutunula ke ziri meja. Tugenda kutunula ku three types of deliverance. Okitegeera tugenda kutunuulira deliverances ez'enjawulo zenda bamwene wandi okukiwa mu zino verses okuva ku 21 mpaka ku 45 tulengeramu okuwonyezebwa okw'emirundi esatu. Deliverance ekolebwa ku bantu ab'enjawulo y'emirundi esatu. Hallelujah. Tugenda kutunuulira deliverance esooka okuviira ddala ku ssuula ya 23 mpaka 26. Olw'ekisa kya Katonda tulengera nga Yesu ayingira e Kaperunawumu na nga ali mu gundi. Deliverance esooka ayigiriza ne wabeerawo omusajja. Omusajja yamwesooka yaliwo dayimooni. Ye kennyini omusajja yamwesooka n'amugamba gwe oze kunzikiriza. Okitegeera n'amugamba nti oze kunzikiriza gwe nkumanyi oli mutukuvu oli mwana wa Katonda kiki ekikuleese. Eno dayimooni yemwereeta na kiisenja. Walo deliverance eso gundi deliverance esooka tugiyita okubeera nga nga yo waliwo emizimu egimu tuyina abantu babika bya mirundi esatu abeetaaga deliverance tuyina abo nga bo emizimu girinda presence ya Katonda like presence ya Katonda kasiteka bweti oba kangeze omusumba nga jo kikaba twali tukirabyeko mu kanisa oba tukiwuliddeko mu bujulizi oli n'agamba nti natendereza butendereza n'awonyezebwa awe tuwulira obanga omusumba abadde akyayogera bw'ati be tuwulira mu kanisa nga baleekaana ng'omusumba abadde akyayogera eyo ye deliverance gye njogerako. Halleluya. Waliwo deliverance eyokubiri tugitunuulidde nga teye yali mukazi nyazala wa Petero ate ye tetumulaba ng'emizimu gidduka olw'okubeerawo kwa Yesu. Ye ate yalinda touch. Okitegeera tulaba nga ye yamala mukwatako kati tulina abantu ab'ebikanga bo okumusumulula. Ye okuwonyezebwa kwe kuli musumba kumala kumukwatisaako mukono ne mu kanisa tukiraba. Tulaba nga wakati mu deliverance nga basumba bali mu karinga deliverance waliwo abantu be bakyikirira ne babamukwatako n'amukwatako ku mutwe n'amugamba muveemu n'agoba omuzimu nga agoboggolera naye nga akutte ku muntu oyo. Okitegeera ate deliverance eyokusatu tugiraba ku mugenge essuula eyana nga ye ate ye nga n'oba omukutteko naye kuba kubeerawo kw'omwoyo omutukuvu ekikoli kubanga obugenge bwe tebuvaawo kubanga gyonna endwadde yonna dayimooni yaleeta endwadde sitaani. Okitegeera ebigenge kikoli mu nakyo dayimooni yali awo kati ate ye tumulaba nga te ye omulwadde kennyini yayina okukola ki okwegayirira yayina okusaba okusaasira. Bayibuli egamba nti n'amusaasira n'amugana n'amugamba nti njagala okulongooka. Ye tumulaba nga ye yeegayirira Katonda okusaasirwa. Okitegeera kambidde mu buto tulina abantu ba mirundi esatu mu kanisa. Tuyina kyovula abantu ebiseera ebisinga tetulina kukola emirimu oli gw'olabye n'asumula n'agamba kale oyo yaakajja naye mukama amuwulidde. Tuyina abantu nga ye agenda kusaba lusabi agenda kusiba lunaku lumu mukama amuwulire. Okitegeera kubanga ye emizimu gye egimuliko gye gino egiraba omusumba n'egikuba enduulu. gye emizimu gye tulaba wano mu 21 nti omuvubuka eyaliwo dayimooni. Dayimooni we yalaba Yesu yaleekaana. Because the Bible says demon trembles upon his presence. Nti okubeerawo kw'omwoyo omutukuvu emizimu gireekaana. Era tulaba ng'emizimu omuzimu o dayimooni yali ku mwana ono ye Yesu kamukama waffe ng'ereekaana. Kiba kitegeeza tulinayo ebika by'abantu nga ye dayimooni ali ku bulamu waabwe. Teyetaagisa musumba. Okitegeera? Teyetaagisa musumba ajja amukoteko mikono. Musumba abeera bubezi katuti nga preaching era uli anga abantu emizimu gitandise okukaaba. Lwaki? Kubanga omusumba waayimirira akiikirira Kristo, presence ya Kristo. Ffenna twekimanyi. Okitegeera nti abasumba bayimiridde mu kifaananyi kya Mukama waffe Yesu mubiri. Ne Yesu abeerawo naye ng'ali mu kukozesa ngalo zaabwe. Kati ky'ova olaba nti ebiseera ebisinga waliwo abantu babeera mu kibiina kangeze nga tutudde babiri. Okitegeera nga kangeze ffenna tulinamu dayimooni naye ng'ate kati oba dayimooni endimu mpa ekizampo. Okitegeera nga yo egenda omusumba atandika butandisi kubuulira n'engwa eri ekigo n'entandika tubiwulira mu audience tubiraba mu kanisa. Okitegeera kati ye dayimooni okusumulula okusooka ye dayimooni yali mu musajja ono
mu 23 to 26 yi alaba mukama ofenira janirawo negamba tozikiriza oza kunzikiriza goli mutukuvu uli mwana waka yi yala janirawo katwina abantu we bacho ngeyo ekikacha diamond we kitu chechibaliko era bo basumulwa mangu bange jemizimu jabe babajibata na chegitize obajibajaje abo bo ulira nabade mukusinza businza nempulira nga nsumulu kusekintu nga chiva waliwo diamond ina yali ko level nga ye presence yo kasto presence yo mulire tonya ya katunde tonya wet nga jote jirinda touch nga jote jiwetera wo kati awe tuina musumba yali nye bulinya kasali nye katuti wenti mengweri musumba naize musumba gundi bwe yasinziza abo waliwe chikache mizimu ejo jonga jindukira wo jire kanira woni jigenda kati ate tuina ye jempu newe muri sinza gule kanira wawo nenga gusigadde gukanya kwenyula ye mu ogwali mu mkazi wa mama munyezana wa mama munyezana wa mama wa mkazi wa Petro nti gugu wegwa nti omusujjo gwali munyu akwanga tumanye ndwa de diamonds okitegera tegwawo no lokujja kwa Yesu gwawona olwo mukono gwa Yesu gwe yamkwatako wano tumulaba nga awonya mama Petro daimoni ye musujja tiyamulaba nedduka ni wankubadde Yesu tiyajibogolera kyatwala Yesu kumukwata kumukono waliwo abantu abamu nga bagenda kusomolwa nga basumba babakomyeko ku mikono era nabo tubalaba ni wankubadde nga tulaba tubeera mu deliverance services musumba nava katuti nagenda mu audience nabera kugwateka ko mukono kubanga abalabye daimoni nga yitegenda kuvaawo alesinga omukono gwa Kristo gumukomyeko nga omusumba stretching zo mukono kubanga omukono gwo musumba guba gukikiridde gwa Kristo Kristo abawo kabakabone nti Kristo amukutte koyo nga mama Petro nti namukwata ku mukono namugoloko so musujja ne gumwambuka ko kubanga omusujja diamond guno musujja te gwamwambuka ko nga Kristo ze gwamwambuka ko Kristo amukomyeko kiba kitegeeza ki inti waliwe bitu ebunga tuina kabi ya tachi ya Katonda. Oshite gina, nkomako. Nautuwa mudelivan some service nga msumba, gina kusoka kumala kubantu wababika webitu. Elanga msumba ya mkuhonye, tubalaba. Baba msumba tanda bako enako tebagwa. Neo msumba watamblanga wakona ko, nebagweri. Chichini chabi kakumkazi wa Petro, e deliverance yoku bili. Ati tuina deliverance, eli musule, emuninyo rwana. Yomu saje webi genge. Ya ate chatwala ye mugenge, kwega yirida. Mukama ufe yibaziwe. Chatwala mugenge, kwega yirida, chitia. Nti, mugenge onu, weyalaba mukama ufe Yesu. Nafu kamida, mbunamwega yirida, okwega yirida, chitu chigazi. Oshitegira, kubanga rwachi, one ekikoli diamond yali ku mugenge ati yali tefana na diamonds zize tulabye ziba konye ko bukonyi ziba buziba zibuduse buduse gukwera kwa Kristo diamond yali ku mugenge haleluya diamond yali ku mugenge yali diamond nzibu nyo kubanga cyo cyari kikoli mo edda abana bayisiye yili ngao okumanya enyu katunda ekikolimo kyebigenge kyabiranga generation to generation kyabiranga omuntu yabiranga nebigenge baba mukolimide bukolimizi ebigenge nebijja okitegera kati ekigenge kyabiranga kya generation ekintu ekipasinze mu generations so techimana kuvutema techimanaga kuvaawo kubanga musoma kuteko omukono kivaawo nga gwenna nnyini kyo weegayiridde nukabili ya chisa. Kubanga chiba cha jorobu talibu tukirivu. Hallelujah. Chiba cha jorobu talibu tukirivu. Chute chimala gavau. Katula bomu genge na agama. Bomu genge ni yega yidida. Na afukamida. Akabuni ilo okufukamida. Kubakabuni ilo to surrender. Ni repentance. Muna afukamida ni yega yidida. Chiba chitegeza. Bomu genge ya manye ichimuliku. Ochitegeza. Ntichizitu. Na muga mati wawu ya galamponya. Onsansi de. Waluwa batuwa mungu ina kumanya chichi kuliko.
nga tokulimira Katonda abalala nga yi kale babalala abamutwe gomba n'okugolina gamaze nze sigwa nze musoma ne bankwatako sigwa kubanga ekikuliko tekivaawo na kukwatako ekikuliko kivaawo na kwegayirira na kwenenya okitegeera ekikuliko kyetaaga deep repentance kubanga kya generation it's a generation curse okitegeera ono musajja kyamutwalira kwenenya bwomugenge ne yeninya n'afukaamirira n'amugamba nti woba oyagala oyinza okunnongoza kubanga omugenge ono yali amanyi ekimuliko okitegeera ekyali kimuliko kyazze kibeerawo tekirina ddagala okitegeera kati agambye yesu woba oyagala tamugambye nti tamuwadde komandi kubanga omuntu wabanga akwegayiridde okumuwonya nga takuwadde komandi kiba kitegeeza tagwanira na kumusonyiwa naye kale woba osiimye kyova yateeka woba oyagala onnongoose kubanga yakimanya talina na lukusa lukomandi nga yesu kumuwonya kubanga ekikolimo kijja lwakibi kukungubaga 5:7 gamba bakitaffe waayonona naye tebaliwo ffe twetisse obutali butuukirivu bwaffe obutuukirivu bwabwe ono yali yetusse ekikolimo ekyajja kirondoola kati ye yali si wakukomako yali wakusooka kwegayirira Kristo asiime okitegeera okwegayiriraako n'okwewaayo kwo n'engeri gye weenenyeemu n'engeri gye bayibu egamba nti emmeeme eboneredde mukama tagiganyenga n'omutima okitegeera mukama tabigeyenga kati omusajja ono yaliko ekikolimo kya generation curse kyekigenge naye emmeeme yabonerera ng'afukamidde statement yakola nti woba oyagala kabonero kakugira ndabamu akafaananyi ng'afukamidde ebigambo byo omuntu okugamba mbu n'amwegayirira eyo statement eri emu naye carringa process okwegayirira kiringa ekigambo kimu naye kicarringa process ekitegeere kiba kitegeeza nti tekyali okwegayirira kwekwaliko eddakika naye mukama saasira mukama nayenda mukama nayiwa omusaayi mukama nakola kino mukama twasaddaaka mukama twasamira mukama naye saasira yamba gwa bulokozi bwaffe tetulina mulala kirimu ebintu bingi mbu namwegayirira n'afukamira okufukamira nagabye kabonero katoto surrender na surrendinga kubanga waliwo abantu abamu ng'olina ku surrender n'ogamba nti mukama mpanisi nsaasira nenenya ng'ekintu ekikukutte boy kiri thick kikwafu ng'obusiba buli mu famire yewammwe oyagala kufuluma ndagano nga bukwafu ng'olina okugenda deep mu kwenenya olina okugenda deep haleluya n'amwegayirira mukama n'amugamba kale njagala nti okwegayirira kwe n'okufukamirira kwe mukama n'okusaba kwe Kristo agamba n'amusaasira ekitegeeza ali waddembe obutamusaasira kiba kitegeeza purosesi y'omusajja ono okwegayirira n'okurepentinga kwakoma ku mukama ng'era bagamba nti emmeeme ebonedde n'omutima ogumenyese taagugayenga omutima gw'omusajja ono gwanakuwalira obutali butuukirivu bwe obwamuletako ebigenge neyegayirira Katonda Katonda n'amusaasira okitegeera eno statement eraga nti n'amusaasira n'amugamba nti njagala ekitegeeza nti abantu abamu tulina kusooka kunoonya kusaasirwa nga tunaasumulwa tetulinga bali emizimu egidduka obuddusi nga girabye bulabi okitegeera oba emizimu gye bakwatako obukwasi ne gubuuka waliwo ebika by'abantu nga tugenda kugwa ku vivi tunoonya okusaasirwa omuntu okumuleetera okufiringa piti olina okubeera nga weewaddeyo oboneredde weenenyezza okyuse okitegeera n'amala n'akusaasira so ye deliverance y'ebika ebisatu so abantu abamu tuli bwe tutyo kati ebiseera singa tutunuulira Katonda bwe twetunuulira Katonda tuddewo tusumulula ne tuyomba kati weezuule wawoogwa ova mu deliverance esooka ey'okubiri oba ey'okusatu kati gwe weetegeera nti oli ku level ya kusatu
bera ng'omugenge, wegayirire, wenenye. Nonyo okusasirwa maaso ga Katonda. Kitegeeza okukyukya okunakuwalira ekibi kye wakola, famire yamwe kye yakola. Then okabiri okusasirwa mugambe tatu nsasire. Wagamba olisasira bangi. Nangereka mbere mwa olisasira. Wagamba olisasira bolisasira. Wagamba oddiramu enkumi n'enkumi. Abenenye eri abakwata amateeka go. Mugambe nenenya. Olw'ekigenge tuyina ebigenge. Tuine bigenge by'obwavu, tuine bigenge by'obutafumbiro, by'obutawase, by'obutazimbe, by'obuteyongera, eky'obutaweereza Katonda, eby'obwenzi. Ebigenge bya masturbation, oyina ogwoyo gukulemeddeko, gukozesa. Okitegeera, oyina embeera ekulemeddeko, naye ogiraba nga kigenge ne mu famire yamwe weeri. Ng'oyina genda deep kukaaba and total surrender. N'oweewaayo, n'okyuka n'empisa zo, n'okiika n'ebikolwa byo, Katonda n'alyoka akusasira. Okitegeera nga gwe abasumba ne bali kuteekako emikono nga munyazala wa Petero tolisumulwa na kuteekako mikono ogenda kusumulwa na kwenenya ng'ate gwe weenenyeza eno deliverance eya part eya level 3 musumba si yakola wabula gwe mulwadde gwe gwakola step Kristo n'asasira kusasiza. Mwishitegira, bali edie soka mizimu jiduka nomuwa denga tayogede. Nga nomuwa ditategede nti mizimu jamudu seko. Uwa kubidi, nomuwa daweda na mutulo. Nga mwishitegira demosuja. Diba mkumako. Abu bitula ba, baba benabia yunga bawa niseme kono msoba na japa. Ndama ina kumanya nti abadeko daimoni. Mwishitegira, nene yoku satu. Gwa ina ukwezula. Niwene nya, nukawa. Katuna nari ukakusasira. So, nenga mubiyona ekintu ekikulu. Katonda nga mazoto sumula dalene yokusatu. Abala abona we yabawunya, teyabagamba kutwala yo kwebaza. Neyine yokusatu kubanga kyabira kyali kikwa kinene nga kikulimo. Yamugamba gendo weyo sadaka yokwebaza. Ngebyayogera Musa. Kyo kitegeeza gwe Katonda gwasasidde n'akuvunisa. Ekikole mekiri mu nyumba ye wamwe. N'olaba ng'ewamwe badde tebafumbirwa naye nga gw'ofumbiddwa mukama akubanja okwebaza. N'olaba ng'ewamwe badde tebasoma naye right now wa graduating nze mukama akubanja okwebaza. N'olaba ng'obulamu bwa at least buli opposite n'obulamu bw'abaganda bu percentage ennene Katonda akubanja okwebaza. Kubanga okwebaza kunyweza okusumululwa. Buli bwe twebaza Katonda olw'ebyo byakoze kunyweza okusumululwa. Kwa fe, emizimu tuba tugaddewo oluggi, ng'emizimu tegigenda kutuzzaayo mabega. So Katonda basumuluddemu ebyebikwa ebinene ng'omugenge. Tuddeyo twebaze. Okitegeera. Gwe Katonda gw'atannasumula kati gwe abadde ayomba, kitegeere. Do the needful. Tugwe mu maaso ga Mukama. Neyungaako. Tugenda gwa mu maaso ga Mukama. Tugenda, tubadde tukulima. Kaloli akajja mu bulokole kaloli n'okutereera n'okutambulira mu butuukirivu tabutambuliramu naye maama ye bwe yasabye omulimu yadde yakalokoka ne bamulaba ne bamuwasa kale ye sina mutuukirivu nnyo nga nze naye bamukozereza kino oyo abaddeko mizimu gino gyannakyeyitize abobujulizi abadde abasemeza batuseesa wali emizimu gyannakyeyitize najo gituula butuuzi ku bantu nga just gwali gwamusibamu awe obutafuna mulimu kati we uyagenze mu overnight negulekana negugamba onandese wali omuliro negugende nkira ne bamuyita ku mulimu kati ayitagira mwenkananga nawe aliko ekikulimu ky'omusaayi okitegeera. So twenenye tudeli mukama tukabire Katonda twezule buli omu ku level kwali bwetumala okwezuula ebituliko bwetumala okwezuula then tugenda finding a medication nyangu okusumulwa okwangu. Buli omu agenda kuzuula weetaaga panadol kama kwini jagala ki oba weetaaga chupa kati gw'omanya nti weetaaga chupa dayo olina okwetegereza olina nnyo okunywa ennyo bifruits kuba olina okuteeka mu nesente eziwera. So mukama bawa omukisa ndowooza tuyize ku types of deliverance ate nga mu byonna wetubizingisa wamu tulina okwebaza Katonda wabatukoledde. Mukama ayagala nnyo. Mukama ayagala manye nti wakukolera osiima. Akakatono kakoledde siima.
amanye oh magina mukole de asimye then kamuongereko kamutekine kule vendala so twaigirize okusima okusima Katonda twaigirize okusima okwache Twitter okugokuwebaza bule Katonda levo kwaba kutadde kigenda kumwanguyiriza tokoteka kule vendala mukamara chita bampira mukisa twize types of deliverance esoka ejo egendo obugenzi nga just obadde mukubira kwa mukama ejo kubiri nga tewetagisa basumba kuteka ku mikono eyo kusatu nga yetagisa gwe kwezula ne wenenya ekigenge kikuliko no kabira Katonda na kusumula mukama rachi tawanja galira so bali bebasabira amangu ne bigenda ali to bakulimira ye levo kwa se bakugamba zali we mu family ye bikolimu ne mukama bambe lonksa mbagala nyo bye bye.